Oli ku Ugandan Lifestyle. Weba ninyo okubanga otugoberera nze waso Emmanuel. Obula mbugamba butya mujje baliko je mukwasaganya. Aba na struggle muli mutya struggle efuse struggle. Eba struggle obe efuse struggling. Eba ne struggle etabuse. Ebuli unako olukere yongera kukawa bukabe. Muna uli daba tu mwafude mstruggle. Nge misujaji baluma wana itemwe unya struggle sinunji ya denaka tono. Okusinzira ku mbeera eriwo ebintu tebitambula wadde wadde n'akatono bitambula bizibuzibu newankubadde bwaita struggle by no bear. Olunaku lwaggulo Bobi Wine's Excellency yasuze mu motoka nga bwe mulabaawo bannange emmotoka nnungi otambuliramu emisana naye muganda wange emmotoka etama ekiro osiibye okugwa empewo osiibye obonaabona osiibye oli enfuufu osiibye oyogera osiibye oleekaana n'otuuka ekiro ng'olina okufuna okuwummula okumala my friend ne bagamba togenda kusula mu woteeri oba wasasudde oba tewasasudde Bobi Wine nawulidde baleekaana erinnya ekiro erya bya Ruhanga okusinziira ku byabadde ozaabadde essaawa nga nnya n'eddakiika ezigwamu n'abadde endyawo nga ngobya life zaabwe abasajja babadde bateekateeka kugenda kwebaka mu tawuni y'emijeera tawuni y'emijeera eri kuno oluguudo lwe Nakasongola eidha osooka Nakasongola n'oyokodde emijeera oba osooka mijeera nundi Nakasongola naye kiriku olwo oluguudo bwova wakava eruwero Nakasongola mijeera n'okkirira awo n'olwokudda ku kigenda Masindi Port Kigumba Kiryandongo n'awasigadde kati babadde bava Hoima ne bavuga ne bayingira Masindi ne bajja Kiryandongo babadde badda side zeno Kampala ni batuuka emijeera nga kye balina okukola kufuna budde bawummule kyenategeddeko nti badde basasule ne woteeri poliisi ne bakiika buli kimu emmotoka ne bazigalira mu kifo kimu ne babagamba kabaagale kabagaane tebagenda kusula mu woteeri tebali supposed kusula mu mijeera mbu tebalinawo pulogulaamu yonna naye ng'omuntu yasasudde ssente ze omuntu munnayuganda embeera yeyo struggle aweto wetuusiza eggwanga. This is very, very unfair at all. Tetumanyi oba Electoral Commission etunuulira ebintu bino. Oba Electoral Commission yesudde gwa nagamba bannange. Obumalirivu onazo gye baliko bamalidde okufuga eggwanga mu mbeera n'esoboka. And bino bye muuza simanyanga ebyaleero ebyamwabira babakibakato bina biposting. My friend ndaba nga ekirulaika muli mu kisagira mu saagizi kuba buli lwe mucreating embeera n'omusiikula emmeeme y'abantu. Ne vote gye mwandi badde musigazeemu gye bandi badde babawa ndaba ng'eta gye bujja ejjokkeendeera ddala. Bobi Wine gw'olaba oyo mu mmotoka yasuze mu VAT emabega oyo ku side endala y'ani Ndubian Lee waliwo omusajja gwenkedde okulaba omukulu ng'akedde kusenyesa amazzi ga lwenzooli baasuze mu kkubo ow'amawulire ekifaananyi kyolaba yasuze mu kkolansi owa press can you just imagine so eyo bagiyita struggle awetuuse naye nga on a serious note, embeera eri mu kunoonya akalulu Electoral Commission gye yategeka. Enakyo portraying amaaso, ekibi ennyo, ekitali kirungi. Unfairness etandikidde wano wennyini. Eri olengera Natasha ne taata we nga beeyagala bakera mu hoteeri wa State Lodge gye basula tebalina nnaku. Eno n'olengera Bobi Wine. Bobi yatuse n'okulaga n'agamba nti bannaye. Okwesimba ku Museveni gwafuuka musango. Basajja nga bawoza kimu nti banne bana basajja bali bajja fetu abasuzanga fetu abaliisanga ne batufuukidde ekizibu so I think everything has time buli kimu time yakye emala neetuuka unfairness eno eriwo mwayogereranga Suleiman Kigundu naye ne ku mulembe gwa byabakama ebintu tebikyuse byongedde kufuuka biki bizibu so wetuli eggwanga mubeere sokkeni nga mutunuulira baneyogera bina gye muli kubanga ebintu bireka gye bigenda bireka tebiwooma yadde n'akatono. I think abasajja bano kale bira mwali badde mubibagaana naye mubalekera omukisa bawummule naye n'okwebaka webasi mu ggwanga eryabwe ne babagaana mbu pulogulaamu tebalagira kusulaawo omuntu kati Uganda we yatuuka w'ogenda okusula olina okusooka n'okolerawo enteekateeka nti bannange ab'emijeera nja kusulaawo ku ssente zo bamuganya radio bamuganya okuyingira gy'alina okubira campaign venues ze bagenda bamwetoloola ku trail kuliko motoka mpitirivu nnyo babadde ku trail kubaina ku patrol mukaaga ezibawerekera n'obuuza patrol mukaaga zaagala ki so ebintu bizibu struggle nzibu nnyo kyagulanjyalimu si nyangu unfairness
nze njja kwogera ku saidi y'abamawulire bannange abamawulire mulekera okubayisa obubi oba okitegeera basuze kukola sikan imagine so emberebere ekiraawo abatatambula ngo kiro temumanyi kiki kyapeninga kiro wabweru naye kye bayita okusula mu motoka kintu kibi nnyo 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 kakati bakedde badriver bakimen kati singa batuuka emisana eyo ne batomera nalabyeko ne ku mmotoka electoral commission gye bawa kyagulanyi you know and waliwo ebintu emu ebibi ebitanyuma naye this is very very unfair abannaye mukanye because buli ebintu bino nebiwulikikabo ebiti unfairness eyo bannange abantu mwongero basiikula emmeeme my friend bongera okumanya that you guys are puppets. Je wa Emmanuel.